omugenzi Haji Ibrahim Kibirige amanyiddwa ennyo nga BMA gutuusiddwa okukisawe ky'ennyonyi entebe okuva e Nairobi, Kenya gye yafiiridde. Omusasi waffe Haji Yunus Ntale kaatuwa ebisingawo. Bibadde biwoobe na kwaziira na kusawa entebe omubiri gw'omusuubuzi era nannyini Hotel Africana Haji Ibrahim Wanga Kibirige BMK ng'atuusibwa ku kisaawe. Ono aleeteddwa mu nnyonyi empangise ng'omubiri gwe gutuuse n'abooluganda okubadde bakyala be ababiri, abaana ssaako ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu. Omubiri gwe ku kisaawe entebe gukwasiddwa abooluganda abakulembeddwamu Haji Haruna Kibirige so nga gavumenti eya wakati ekiikiriddwa omumyuka wa NRM Haji Moses Gongo so nga ate Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa omumyuka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Twaha Kawasi Kigongo. Mbalala babaddewo kubaddeko RCC wa Ntebe Haji Nudin Njuki, Haji Hassan Basajja Balaba ku lw'abasuubuzi ssaako omubaka wa IRA James Kakooza. Abaddewo kumpi buli omu ng'amwogerako ng'omuntu atagenda kuddizikawo olw'obukozi obuteemalira ssaako okutumbula ebyobusuubuzi mu ggwanga. Mu kiseera kino omubiri gwe guli mu kutwalibwa mu maka ge e Naggulu era ng'awo ogwoto we gukumiddwa. Wano waakuggibwawo olunaku lw'enkya atwalibwe ku Masijini Musa ku Hotel Africana asaalirwe n'oluvannyuma atwalibwe aziikibwe mu limbo Enkoowe gye yeetandikirawo ye kennyini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndi Haji Yunus Ntale ku lwa CBS Radio. Akulira ebyenjigiriza munisipaali ya Sabaga Omachindi William Mutashaba atabukidde nnyo abasomesa abamukubira amasimu olutatadde nga bamusindira ebizibu byabwe muli okubaguba mu mayumba n'abalala nga bakaaba enjala. Mutashaba atabukidde mu nsinkano gy'abaddemu n'abakulira amasomero naddala ag'obwannannyini ku ssomero lya Sekku Primary School ku mukolo w'abasomesa ba gavumenti bwe bateeseteese okuyamba basomesa bannaabwe ab'amasomero g'obwannannyini. Mutashaba agambye nti yakola ekisoboka kyonna okulaba nti awandiika abasomesa abali munisipaali eyo bafune kasente kannabbanja nga bwe kamanyiddwa ennyo ensangi zino. Naye abaafuna bangi tewali n'omu yamutegeezaako nti yafuna oba teyafuna wabula alabira awo nga bamusindira ebizibu. If it was not me coming, it didn't have some issue, I can easily get there. Ne deputy town clerk era coordinating ana kiriza bali ba wadde bantu genda munga bakola chi baba wandisize yo wamwe mu byalo. But those who did not get seena answer government what another arrangement. No, I'm not saying that there is no arrangement, don't quote me. The only thing I can say, I don't know. Okay, since I'm a Christian who believes that Jesus Christ is coming back, atenga ni mukatuliki nsomesare yokusubira nsaba genda maso ngosomesare yokusubira. Thank you. Akulira ekibiina ekyamakindye Municipal Head Teachers Association Nalongo Nakatulu Rose anakuwadde ennyula abasomesa obutafiibwako mu kiseera kino ng'omugaso gwabwe bagula bali mu kibiina mwokka. We went to different companies, but we regret, but gamba, we are sorry, can't help you. About the three companies, they told you to solve it, but really, have a summer subbobali do da bali put. Yet, even if those elder, abamu bali mu working class, Rakola, no Rokwanga Munayan was a boba kuze, whatever kuze, Nemola Gomusome Santi, here, our people, Ramazemiaka, bali wakava to get Rakola. Please, let's assist them. Kwaji tuchikoze kubanga litekulabye omuntu no mwafa yo kuyimira oku basomesa nti abasomesa bali babona abona tulira kimu kugamba abasomesa bakuba bloka abasomesa bakuba chapati tufuse ekisekererwa instead. Abasomesa abetabye mu nsinkano eyo basabye government eggulewo amasomero baddemu bakole kubanga bangi basiba mu nju nga bebase era abasinga essuubi ly'okuddamu okukola lyabagwamu. Sentongo Jude, ndi head teacher wa Great Kings and Queens Children Center ndeje. Government butavayo directly kuchanveiling kitugenda kugulwa mu kiseera kino ne kino. Kale n'ekyo kyatadde mu mbeera y'okweraliikirira wewaofe tuli bagumira tuli beetegefu okutambulira wamu ne government kyegamba ne nabo babere flexible. Tenyonga Henry Nkonge, head teacher wa Nkuba Modern Primary School ya Kavu bukyakati kumpi jigenda myaka ebiri. Tetuina chetulia, tuina sente, bafe tetufuna musala. Government iti ya subula tuwa yuka yambi konoro. Nsomese somero waliita Global Nursery and Primary School, nze head teacher. Okusomo zebranti, embera sinunji. Nadala abakozi banafe, betukozesa, abamu babera mu nyumba nga tebalina kakulia.
Enkuba namuti kwe baddemu n'ekibuyaggo w'amaanyi le Ssaabatuuze abawerako ku kyalo Ibaako mu disitulikiti y'e Bugweri mu Busoga nga tebalina we beekaluba esudde enju zaabwe n'eyonoona n'ebirime n'okubattira ebisolo byabwe. Enkuba eno egweyagweyezza ebirime by'abatuuze okuli kasooli, muwogo, ebijanjaalo ne lumonde era basigadde beemagaza. Sente wa disitulikiti y'e Bugweri Muziransa Shafik atuuse kawagudde omutawaana ng'ali bumu n'abakulembeze ba disitulikiti eyo bw'atyo awanjagidde minisitule ebigwa bitalaze badduukirire abantu abo abatandise okubundabunda mu kadde kano. Gavumenti eba n'engeri gyebairuukiriramu era amaze kuba gisokuba obwera gwendi kutambula naye tusobola okola comprehensive report etujja weereza mu gavumenti tusobola okuba nga bairuukirira abantu ate ekyayibanga kiziire mu kiseera ekizibu kuba abantu babaye bali kwerwana kuva mu covid yono ayika amaazi gagwire basobola okuba nga n'emmere yaibwe bagikola kwesobola okuba nga ebayamba. Abatuuze mu ngeri emu balajanidde abadiza kisaba basuula omukono kuba tebalinayo batandikira. Mboli matoke byona byona byagwire sawe yambi ayina konakonakona akoleki atuwe maina balita Patrick Weibako tuyanza kyamani ne kiso ne speaker abatuuse ku site wano awakoseibwa ebirime byaife n'ebisolo ebyafe enkukoda afuire ebisolo byafa to. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Omuntu yenna alina eddembe okutuukirira bbanka ne mwongera obudde bw'alina okusasuliramu ebbanja okusinziira ku mbeera eba eriwo nga munnamateeka Ivan Bowe bw'annyonnyola. Tewali tteeka lyonna likugira bbanka kusigala ng'ekusaba ssente z'olina okusasula buli mwezi ezaalooni bw'oba ogirina. Naye eddembe nga weesigama ku muggalo gwe tuzze tuyitamu okusaba bbanka gye weewolamu ssente okukyusa n'okuwa obudde oba okukyusakyusa mu budde bw'ogenda okusasuliramu. Abakiise ku lukiiko lw'essaza Kkooki basiimye disitulikiti y'e Rakai okukkiriza okutambulira wamu nabo wakati mu kuweereza abantu ba Ssaabasajja mu ssaza eryo Kkooki. Omukwanaganya w'enzirukanya y'emirimu gy'Obwakabaka mu ssaza Kkooki oweekitiibwa Gertrude Nakalanse Bugwawo asinzidde ku mbuga y'essaza Kkooki n'ategeeza abakiise nti akakiiko akafuzi bwe kasisinkanye ssentebe wa Rakai Ssekamwaka Gwa Samuel yeemye nti disitulikiti yakubakwasizaako ng'essaza mu ntambuza y'emirimu. Oweekitiibwa Ssebugwawo era alambuludde n'ekubyo ebisaliddwawo mu lukiiko omulina okutandika pulojekiti ezigenda okufunira essaza ensimbi. Basini tekawo enkolagana wakati waffe n'abaami abasentral government kyakakiiko genda okusisinkana omwami Ssekamwa chairman LC5 nitumunyonyola enkola ya Buganda nitumulaga nti alina abantu bangi nnyo abayinza omukwatirako okukola emirimu gye okukulaakulanya Kkooki ng'abamu ku bo be baami ba Kabaka kubanga baviira ddala waggulu kusaza otuuka wansi ku byalo n'atusuubiza nti abitegedde bulungi netumusaba ateremuko essente ezinza okukola ki tuyambako ekyo n'akikkiriza abakiisi bakisembye bulungi nnyo netusalawo n'okuteekawo pulojekiti yaffe gye tugenda okukuŋŋanyizaako essente yakukola byantambula. Ssebugwawo era ajjukiza abaami ku mitendera egy'enjawulo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe omuli okutuuza enkiiko n'okunga abantu ku nteekateeka z'Obwakabaka. Abaami abajja abalondeddwa mu bifo eby'enjawulo omuli amagombolola n'ebitongole baakulembeddwamu omulangira Deo Kyabaggu ne beeyanza nnyo nnyinimu Ssaabasajja Kabaka okubawa obwami era ne bawera obutamutiirira. Nze Ssengo Kizito Evaristi, omuwandiisi w'abaseesa mu ssaza ly'e Kkooki. Nze mulangira Kyabaggu Deogracias. Ndi musanyufu bya nsoso olwa Ssaabasajja okusiima n'annengera n'ampa obwami obw'okubeera omumyuka wa Ssaabagabo Buyamba Kkooki. Nja kuweereza Obwakabaka bwange, nja kuweereza abantu ba Kabaka nga seerekera okulaba nti Obwakabaka mu ssaza ly'e Kkooki butinta ndoolw'okuzza Buganda ku ntikko. Nja kuweereza mu bwesimbu, nja kuweereza mu buyiiya, mu bunyiikivu naye mu mazima nga bwe tulambikibwa mu mulembe omujja okufuba okutambulira ku ssemasonga za Buganda ettaano. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Kyaddaaki bamaseeka abakulira amatwalo mukaaga mu disitulikiti y'Obusiraamu ey'Entebbe balayiziddwa olwo ne bakwasibwa ofiisi zaabwe mu butongole oluvannyuma lw'ebbanga erisoba mu myezi esatu okuva lwe baalondebwa. Kakooza George William Kagatuwe. Okuva disitulikiti y'Obusiraamu ey'Entebbe lwe yatongozebwa abakulira amatwale omukaaga omuli ery'Entebbe, ery'e Katabi, Kajjansi,
machi ndiye saa bagabo sisa chikajo baba dete bala izi wanga elaba mashei abala izi dua ye Sheikh Rashid Muyingo owe Ntebe Sheikh Ali Siraje Semakalu owe Katabi Sheikh Ali Sechembo owe Kajansi Sheikh Ismail Kazibwe owe machi ndiye Sheikh Muhammad Muongo owe sisa omne Sheikh Swaibu Nsubuga owe chikajo kumukolo ogukulembe duamu umalu waswa omuwandiso omukulu oluchiko olukulira ebyokulonda ku Uganda Muslim Supreme Council abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno regional kadhi wa East Buganda region Sheikh Mustafa Lule akutidde abasiraamu bano okukola obuweereza obalondeddwamu awatali kwawula yawula mu basiraamu gwe mulimu gwaffe nga bakulembeze ogenda nga twongera okujjukiza nti imaamu nga tonna bagenda wa district kazi so kugende kuki kutwali owe twali nga tonna bakujja ku region soka wani walisipikazi iyo structure ya fumutu ino kolele michi emirimu mbaka government ya tulu Ntebe Haji Nuru Njichi Mbabali abadde okumukolo guno na kutila abasiraamu okukolerera ebyobu gagabi obu siramu ebyaba webwa okunywera mikono jabwe obango zeyo tegeleze mufti RDC yasabye nti ensonga bbiri zituyambibweko ensonga esoka yokufuna ekyapa ekyawano ensonga eyokubiri ya muzikiti gw'okubayita mwali mulabyeko muzikiti ogutalina compound obutabaako biwandiiko nakyo kireesa omutawaana okunyweza ebiwandiiko byemulya byembagamba omwana akira kumakya n'atundawo n'abagamba mbagubye mugende kubanga ye aba atunuulira kufuna ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakoza Ntebe amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama ttiimu y'eggwanga y'omuzannyo gw'okubaka ey'abasajja Delvaux eyolekedde South Africa egenze okuvuganya mpaka eza International Males Netball Championships ezigenda okubeera mu kibuga Pretoria okuva nga 10/18 omwezi guno ttiimu eyo egenze n'abazannyi 12 omutendesi Vincent Chiwanuka era abazannyi bamu abagenze Yekimbo wa Hussein Disan Mubiru Katumba Juma Senfuka Joseph n'abalala Uganda mpaka zino egenda kubeerwa n'okukiika mpaka za African Nations Cup ezibeerawo omwaka ogujja 2022 omwezi ogwokusatu e Morocco mu mpaka za International Males Netball Championships Uganda egenda kuvuganya n'ensi okuli abatesitesa ba South Africa Pakistan Kenya Zimbabwe n'endala bannaffe agesawa zino bwegatwe gagenze mwebale nnyo okuwuliriza